Ombi Masembe tuli waneno tuli ne fresh jajja agenda batubulira ensonga ze twalabyeko ng'agamba mbu bw'abataze ku mukolo gwa Leema omukolo tegugenda tambula bulungi era jajja ono agenda tuwulira ddala lwaki omukolo gwa Leema tegugenda tambula bulungi jajja ono muloko agenda kuleeta enkuba agenda kola biki kyagenda tubulira mukko ddala weya tugambye agenda bulira muko ne ku Leema soko bajikiza amanya bakutegeera amanya agange nze fresh jajja agana baddala Nakawombe Nora Martha Priska amanya ga jajja nekati jajja ensonga etulese kuba kati wano tuliwa mwakaawo era tukusazeeko waka ensonga esookebwako ddala twakulireko ng'ogamba muno otagenda tutajja ku mukolo gwa Leema mbuba kiki nange simanyi Leema lwaki teyampise Leema mukwano gwange tubeera ffenna eyo nga bamuyise yabayimbira era mmanyi bulungi naye simanyi lwaki nze teyampita kuba nange yandintadde mu budget kubanga ddala nga nsanyusa abantu bangi olaba ne kusaasira nze newuunya abayimbi bansudde ne kusaasira bwe yali ayanjula era munnange teyampita ate nga kusaasira nina mikwano gyange awo wammanga mu Muswangali wetusisinkana ne tukola buli kimu ne tukyatinga ne tukola buli kimu ne jajja kukyatingako kyeki okusaaga kwe kukyatinga mu Luganda kwe kusaaga tunyumyemu naye nga toyeteeka ku Luzungu sifuddeeyo Oluzungu akamu kemanyi nsobola okugongera akazungu olayi katolinaawo nkalina kubanga nange kati kazungu kati byogere mu Luzungu paka siniyafo Yes. Omulembe ogwaffe gwali gusoma era nga gutegeera wabula nze spoken ye yambuuka mukko nze nga manyi written yes. Spoken nga yakutabukako kati omanyi otya written n'otobeera nga tomanyi munyange bwe kibeera mu nsi buli kiseera era ne bakubira essimu erudda w'essimu bagijjeeko naye tulina sakulira simu yo olina simu ki olina simu ki osobola nagabona obupeesa ng'olina n'okubuzaabuza tukyalina ejjajja tuli kulaba ddala jjajja kikyasinga abantu abamu olina so eyaki nerawe mbadde manyi nakatoki oli ku WhatsApp jjajja WhatsApp zaweddeko kyekyaweddeko TTO jajja agambye mbu ekyaweddeko ku WhatsApp TTO kikyotalinaako ku byonna WhatsApp kikyotalinaako ekyaweddeko sente nja kuteekako ekiro enkya kyokka bw'oteekako sente nga WhatsApp ejja bw'ogiteekako eyo yakabi oteekako bw'oti sente nga WhatsApp ejja buli omu amala teekako sente notekako tino bikiri nga WhatsApp bazijja wakabi naye ogambe TTT atakola ki TTO yataliiko mwena mutegere TTO naye nga tukyalaba jjajja naye ali ku WhatsApp kyesimanyi oba amanyi WhatsApp namba ye WhatsApp namba ye eri 0053007735 ye WhatsApp namba bakuteekako ku WhatsApp bulijjo ebeerako ekyoze wagula layini WhatsApp neyeteekako nejja bambi njirina ngamba wagula layini bakugulira enamba WhatsApp neyeteekako yokka tofaayo nina byenyiga nejja nabyonyiganyiga nejja tukyagenda maaso omanyi jjajja naawe ssebo toggwayo lwaki nzigwayo oli ku Facebook nagijjako bujja baali waliwo abaana bange baginyigira nejja bwe babinyiga bijja ku Facebook kozesa mannya ki ku Facebook kozesera ago nakawombe.com ali ku Facebook Instagram ko toliyo toliyo ebyo mbadde sinnateekako Instagram toli mbadde sinnabiteekako Twitter neba nkimanyi Tube zaakako ne ku Tube ko toliko ku Tube neera siriiko abalaba mwenna abatulaba ne jjajja fresh jjajja ku Tube ko toliko mbeera ku ki ku WhatsApp only just only jjajja weegetaageta naye nga yo ku Tube agambe taliiko kagera maaso kuba kati kye mbadde nkubuuza babadde ogamba Mulema kati oli mulogo
ogenda kutonyesa enkuba ku mukolo gwa Leema lwaki okanga muno wabata otagendako tegenda kola kiki bambi nange musaba ndi muntu era nsanyusa abantu oli mulogo obulogo si bwesiga kubanga nze neesiga nnyo Katonda nja musabira essaala endi gyeri kwegamba okokkolima oyagala naye akuteekeko naawe obeere ddala oyiseyo eggaali nange mbeereyo bwate naalaba ki bagala kumanya emyaka obalimu emeka emyaka nina 66 gyolabye obirabye otalabye tonnabiraba waliwo nebyesinalaba kubanga Katonda sinnamulaba ate seetaaga kumulaba mu bwangu kituufu nina okumulaba nga mpezeza emyaka 17 ogenda giweza ojja giweza kati Leema ono bamutwala mu bufumbo bamutwala mu bufumbo yafunye omwami naye Leema oyo olowooza eri yavuddeyo ng'alina byatatuukiriza kenza amuveeko ng'eno bigenda mulema kikyoyinza omubuuliriramuko abasajja bwe mutyo naawe Masembe oyinza okuba ng'oyagala omukazi n'omugamba tinja kufiirako era byonna byenja bikuwa era obulamu bwange bwonna nja bukuwa era biki omala eddakiika aga ng'omuvuddeko ng'oddusa emisinde kaakati n'olwekyo Leema ayinza okuba nga n'eri yatuukiriza nga munnaamulaga omukwano kubanga Leema yalaga bbaawo omukwano omuzibu tanakyabulamu mpozi edda ffe twakolanga bwe tuti ng'osiimula ku bigere omusiiga kazigo omusajja n'abeera nga omwagala agenda okutuukako bannange munsonyiwe bamudde essimu kaakati agenda okutuuka mu mbeera zammwe ez'ekyama ng'ali fiiti ng'alikkirira bwonna kubanga gwe kati obuliriddemukko kulemba bako byomubuulira kuba kati golede wabiyitamu nnyo bakukyawa nnyo bakukyawa ate kati tebakukyawako kyokagambi abasajja bameka bewabeera nabo bakuta tewali yankyawa ekisumu kikwatu manyi ne bakwata essimu kyagenda mu maaso abasajja walina mu myaka tutuukawo balina abasajja nga bameka paka tuyinza okubuulirira Leema kumbe naye wati wakyayibwanga oba bakukyawanga lwaki abasajja bakukyawanga nze nakyawanga nga tabatuukirizza byenkoze bye balina okukola n'obagoba nga anti kaakati yenkola ki nali nninanga kubagoba nze omusajja atandaga mukwano nga sikolagana naye omukubutulirawo sirina budde bwe kanelemu omuwagira agobe nedda yamulaga omukwano Kenzo bulungi mukazi wattu n'abeera n'ayimba n'oluyimba sitali muyembe kyalinda kwengera oba paapaali ng'era alinga amugamba timunnange onneerabidde mukwano gwange nneerabidde kaakati bw'aba yamwereka mu nnyumba nga bwempulira nze simanyiyo ewaabwe nga bwempulira nti yamuleka mu nnyumba akati awo bw'aba yamuleka mu nnyumba akola eki alina okunoonyayo addaabiriza omutima gwe kubanga akyali muwala muto wakati olabwe byogedde nga ate wate bakukyawanga ate no batugana tugamba muwali mukyala wa Amini mugwe wakyakalanya Amini ne Buubi nani noono omusajja ani omutegedde naye kaakati awo si kibi kubanga Amini twagendako muvaala naye ne tuzina ku mazina awo White Nile era kyekimu ekyaddusa omusajja biriggwa kubanga ate ye Amini bw'amutwalanga omuwa omukwano omungi ng'ate akutta oba nga omulenzi gw'oli naye amubonereza naye ng'ate tamubonereza bulungi guwasimatuko otya kuba yali akwagala nnyo nze nno njagala kubuulira ebyange bibi kubanga nze nanywa omwenge naye ng'ate nninnya ku keesi naye ng'ate omusajja yenna nga ndi muzibu naye namuzibuwalizaako nze nga saagala fwafwa ani omulala eri mukwano gwa Amini ani gwewabonyaabonya waliwo gwe batugamba gwewabonyaabonya gogo ohawo oyo n'omulala ani
Agogo ye yali n'okunkuba amasasi agenda kunkuba amasasi. Nga mudduseeko. Temulowooza nti Kyega baba babonyabonyanga ng'oli muzibu. Era nga ndi muzibu. Nze era bali kwejo nga mirembe gy'abafala. Mukama njagala kubuulira. Mukama bw'oba tonnatuusa kufa. Era nga tonnatuusa kintu kyonna. Obeerawo. Naye nga omuntu kitono nnyo ekikutta. Omuntu ogenda okulaba ng'akoze akantu katono nnyo bwe kati naye ng'afu. Kubanga nange Gogo teyamala kuyita waamiini. Nanywa mwenge gwe n'enziruka. Kyeza wanywanga omwenge gw'abasajja. Kiki ekiŋŋaana. Walyanga ebintu byabwe. Mbirye kubanga nze nali neetaaga okumanya ono anjagala oba tanjagala. Anjagalako byange oba tanjagala. Oba mbuzaabuza. Kaakati oyo nze nali mukolera ki? Yali ayagala ntwalirewo. Nze nga nina kudduka. Olina kugattirira mbeera mpola mpola. Nga Leema we yadduse. Ate nno Leema ye yazaddemu. Leema yamuzaddemu omwana. Naye nze wali muzibu wa kuzaala nga sitakange. Ng'obuzaabuza. Era nga nina kukubuzaabuza. Paka lasi. Obwadyo ki obwo bwali obuzaabulizaamu wakolanga buki? Nga ndekaawo akasawo kange ne biya ekitundu. Mpulira nkooye. Nga nvaawo ngenda ng'agenda mu ttooyi. Sidda. Akasawo nga tekali mu kintu kyonna. Anga temuli. Mulimu buntu butono nnyo butambaala biki ebyo. Ng'obifiirwa n'akasawo. Gw'ate munnange buli kiseera oyagala obeeremu ki? Nga obulawo. Fresh Jajja mubuli obukoddiyo kwegamba owagira n'abaana abali eyo. Baleke kubeera kwegamba nga tebegabulagabula. Tebabukabuuka. Okwegabula. Obukoddiyo babufunde bayi. Obukoddiyo olina okufuna omutwe. Kubanga nze nalina amagezi. Siga nti nali musiru wadde ne mu ssomero. Saali musiru. Ekyasomero kireke wali musiru. Saali musiru. Ekyasomero wali musiru kyo kireke. Saali musiru. Nze njagala kubuulira mukulu Masembe ne bw'ogenda ekitende ne ku saa ya leero bakyanjogerako. Nasomerayo. Boogera ku mugezi n'omusiru. Kati wali toli mugezi. Kati era badda balina kwogera. Genda y'olabe ku bantu ababeera ku kyalo abawangadde nganze. Bajja kubuulira. Saali musiru. Nali ntegeera nga ndi mulabo. Bwe ntuukawo enduulu eyange eya bulijjo tejja kubulawo. Owulidde kuba n'eri emikolo ngibeeramu naye oluba okuteekayo ka feesi kange kano akatono kasi. Akatono kano ke mulaba. Bannange n'oluyimba kye navudde nduyimba oluyimba nti akasusu ka bebi. Era nze buli omu ampita bebi. Naye ng'ate ndi mukadde. Tuyimbiremu akayimba tugalewo. Mwana kwe ononkutula ongase ebikondo. Nonkutula ongase ebikondo. Gunsitudde ongase ebikondo. Omukwano gwo gunsitudde ongase. Tumanyi Amini wamuyimbiranga obuyimba. Amini. Ate ng'ebiseera ebyo mbirina nga nina kunywa bunywa mwenge gwabwe. Abadde omubi Masembe badde ne Fresh Jajja. Ngenda bamukuleetera mu bitundu kimu ku kimu. Nga wotegeera ddala Fresh Jajja yaani. Akyalina otubulira kuba abasajja akulaze beeyagalako n'Amini beeyagalako basajja bangi. Era ne Leema atwadde obukodyo bw'aba abawala abaliyo obukodyo engeri kiyinza okuba nga towegabulagabula. Tolina kwegabulagabula ng'obukodyo obwo okudduka wano. Tegeera tovaawo.